Chintu chona nga sijiko kamogo kona. Echiwa nete no tata ambiko diza. Nga wononze mukama. Nga ngendo kwa gereri ya rantu mukama. Nsaba gula visiwe. Bayi bentekeza kono njinti ya magezi gange busiru siru umasogo. Tata jawa magezi gange. Tegera kwange kujeo. Onfike kwa moyo omutukuvu mukama. Bulichigamba ekinafuluma mukama waka nge. Chibele nga cha musonga. Chibele kwa mtu kwe chiyamba. Chibele kwa mtu kwe chisumula. Chibele kwa mtu kwe chiongela mumaso. Muli nye liya mukama wafe Yesu. Nisabye. Amina. Hallelujah. Amen. Nye liya mukama liye waziwe. Amina. Mutule kwa wansi. Abali kufacebook tubaniriza nyo muli nye liya Yesu. Njagala kwebaza mukama kuluwa mwami wangu musumba musoke. Noba kachiko kikanisa kona okunteka mu bwesige. Nensobola okubanga nze ngenda okubulira olwaleero. Ekiba ne teno mbidiza mukama osanga eri abasumba bamu abakyala babatuza ku butebe. Ngagamba nfumbira toke lyokka. Nene baza mukama simufumbira toke lyokka. Ampana akakisa nensobola okubulira enjiri. Necho na chone nchitwala nentwala ekyokunsi nekyawa nekyomugulu. Omusumba musoke mukama akuwenye omukisa. Erinnya lya mukama lyebazibwe. Abali ku Facebook mbaniriza nnyo mu linnya erya Yesu. Ngenda okwogerako gye muli ekigambo Katonda kye yatadde ku mutima gwange. Ekigambo Katonda kye yampadde kye ngenda okwogerako gye muli. Haleluya. Erinnya lya mukama lyebazibwe. Kigambo gamba kirungi. Ebigambo byonna bye tuwulidde bannange. Bigambo bibi nnyo. Ebigambo tebizzaamu maanyi. Bigambo bitumalamu amaanyi. Naye nzizza okubabuulira ekigambo ekikola ki? Ekizzaamu amaanyi. Ekigenda okutwala mu maaso. Nga kigamba nti Katonda agenda okututemera ekkubo we litali. Tebakitegedde. Njogere mu Luzungu. He's going to make the way where there is no what? There is no way. Singachi mani nemuru nuli meolana ni badde nchogera. Mukama agenda kututemere kubo we litali. Amina. Akasera ke tuli mukasera kazibu nnyo. Buli muntu yebuza nkole ki buli muntu yebuza kiki ekiddako. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Naye ekiddako kigamba mu bulumi bwe tulimu mu maziga ge tukaaba mu nnaku gye tulimu Katonda agenda kututemere kubo we litali. Hallelujah. Mukama Katonda agenda kututemere kubo we litali. Bobanga oguze poloti. Ne bagamba nti noteriko kubo. Oyina okugula ekubo lyo we linaayita. Naye ono talina w'agenda tuguza. Agenda kuddirawo wennyini. Awatasoboka kutuuka. We tutasobola kuyita. Ye w'agenda okutuyisa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ekyo ky'otasobola kukwatako na ngalozo nga ggwe omuntu kyagenda okukkiriza obeere ng'osobola okukwatako. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Eyo endwadde ekyaganyo eddagala likyaganya okulabika mu mazima. Ffe tuli wano mu First World eddagala terinnaba kulabika. Eddagala nga liganya okulabika Mukama yagenda kukwewonyeza kubanga kakati ate oxygen zezitta abantu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Naye Mukama gw'agenda okuterawo ekkubo we litali akuwonye nga ne mu ddwaliro togenze owone buwonyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abakitegeera bokka be baddamu nti amiina. Abalala bagamba nti ono yeerogoza. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda agenda okukutemera ekkubo we litabadde muntu gwe osobole okuwaganya osobole okuyitawo. Bagambe nti wano waliwo ekisenge tosobola kuyitawo bakulabe gwe ng'oyitamu ng'olimu ly'omulala abe ng'agagala okukugoberera. Amaliriza ekisenge kikwate aleme okuyitawo gwe nga wamaze dda okweyongerayo. In the name of Jesus. Hallelujah. Ekigambo kyetugenda okusoma tugenda kisanga mu Samweri ekisooka. Alimini wafe omulungi kwata
Bible n'akazindaalo erinnya lya Mukama lyebazibwe nga nange bwe mbikola yange Samweri ekisooka asatu sura ki asatu otandike n'onnya olusooka okutuuka ku lw'omukaaga nga tosirika. Awo olwatuuka Dawudi n'abasajja be bwe baatuuka e Zikolaagi ku lunaku olw'okusatu Abamaleki bali bamaze okukwata obukiiko obwa ddyo ne Zikulaagi era nga bamaze okutta Zikulaagi era nga bakyokezza omuliro olw'okubiri era nga bamaze nga banyaze abakazi ne bonna abaali omwo abato era n'abakulu tebatta n'omu naye baabanyaga ne babatwala ne bagenda awo Dawudi n'abasajja be bwe baatuuka ku kibuga laba nga bakyokezza omuliro n'abakazi baabwe ne batabani baabwe ne bawala baabwe nga babanyaze awo Dawudi n'abantu abaali naye ne balyoka bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba amaziga okutuusa lwe baggwamu endasi ezikaaba olwokutaano ne bakazi ba Dawudi bombi Akinomu Omuyezuleeri ne Abigayiri mukazi wa Nabali Omukalumeeri baali babanyaze olw'omukaaga Dawudi n'anakuwala nnyo kubanga abantu bayogera kumukasuukirira amayinja kubanga abantu bonna omwoyo gwabaluma buli muntu ng'alumirwa batabani be ne bawalabe naye Dawudi neyenywereza mu Mukama Katonda we. Haleluya. Amen. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Gamba lwe tusomedde nga tutuwulidde okusoma okusooka tugenda kusoma kwokubiri. Njagala onsomere olunyiriri olwokubiri. Ensula y'emu. Olunyiriri olusooka n'olwokubiri byokka. Awo olwatuuka Dawudi n'abasajja be bwe baatuuka e Zikulaagi ku lunaku olw'okusatu Abamaleki baali bamaze okukwekweta obukiiko obwa ddyo ne Zikulaagi era nga bamaze okutta Zikulaagi era nga bakyokezza omuliro olw'okubiri era nga banyaze abakazi ne bonna abaali omwo abato era n'abakulu tebatta n'omu naye baabanyaga ne babatwala ne bagenda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bw'asoma olunyiriri olusooka n'olwokubiri kiraga nti nno baali bawambiddwa. Mukkiriziganya wamu nange? Dawudi yali akoze ki? Famire yonna nga ekoze ki? Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tuli ffe n'abasomi ba Bayibuli njagala muziremu bulungi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Dawudi yali awambiddwa, famire yonna nga ewambiddwa, bakyabe nga bamaze okubawamba, n'abaana nga bamaze okubawamba, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Baali bawambe, nga bamaze okuwambibwa, nga naffe bwe tuwambiddwa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Oliawo oli muwambe, tolina gye weekyusiza, abalala twagula tiketi tetusobola kutambula. Bamaliriza ssente nga baziriddeyo kubanga tuli bawambe waliwo ekyatuwamba kiwambye ensi yonna kiwambye eggwanga lyonna naye njagala kukutegeeza togenda kufa mu linnya lya Mukama waffe Yesu kubanga Dawudi abaana be nga bamaze obbawamba nga abakyala be bamaze obbawamba abato n'abakulu bonna nga bawambiddwa Bayibuli egambye nti tekwafaako wadde n'omuntu n'ogu tebatako wadde mu n'omuntu n'ogu naawe togenda kutiwa mu linnya erya Yesu abanaafa bajja kufa naye ng'ogenda kusigalawo mu linnya erya Mukama waffe Yesu newankubadde nga waliwo endwadde ekiwambye newankubadde nga waliwo ekibadde kiwambye newankubadde nga waliwo virus ewambye naye njagala okukute
kutegeza mubu wangu kwa yonge mezo kuwamba kwa tegenda kuwamba muli nyeri ya Yesu newe nabe nange kuwambie togenda kufa muli nyeri ya Yesu mukama agenda kukutemele kuba welitali osobolo kuyitawo abalala nga baluwana kwa kuyisewo oyitawo weyonge leyo muli nyeri ya mukama wafe Yesu. Hallelujah. Sauti nana kuwana nyo nafe tulibana kuwavu. Elu tutu seko tulibana kuwavu. Kiusi nafiridwa mkwano guange. Bamite mwami mugaba badasa bila wakale redeemed. Nga mkwano guange nyo. Musajia wakitiwa ya soma. Musajia wadene sentese. Na inja galo kukutegeza. Ya wambi duomo vina mutuwala. Na inja galo kukutegeza. Ntokubanga ya geze. Tachitegeza ntikatola takola. Inja galo kukutegeza oruna kuruwa lero. Katonda. Bote chikambo wachikambi. Ntwe yabari mwema lukuwa wamba tebasa, tebabata waliwa mkona kwa katonda okugenda kubera kubula mubo ne wakuma dengo naba wambidwa notu waliweyo jetutamanyi mukama agenda kukumila yo tegenda kufamu linye ya Yesu kubaka waliwa mkumi kwa katonda. Daudi yanakuwala nyo ngama zoku tegela ntabachala baba tute ngama zoku tegela abana abatona abakulu wana baba wambie na ye baibensa nusabulonji ne gama tubeba wambigwa tebafa tebaba kalokoka bikona mwatana bakulwana togena kulwana mulinye ya Yesu mwatana bakufa togena kufa mulinye ya Yesu obukumi mwaka tanda buganda kuwe ya kwa mulinye ya mukama wafe Yesu. Hallelujah. Na ye wili za choli na kola njagala sama oruyo lwokuna lwokuna loka awo Daudi na awo Daudi na abantu abali naye ne balyoka bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba amaziga okutuusa lwe baggwamu endasi ezikaaba. Komaro Daudi n'alyoka akola ki? Ayimusa eddoboozi ng'akaaba amaziga. Wuliriza, bwe yayimusa eddoboozi ayayogerera wabingi gw'omanyinga babbye omwana wo ng'ababbye mukyala wo babbye omwami wo yakaaba amaziga n'aggwamu n'endasi nga takyasobola kukaaba. Oba yagamba wowe katonda wange abantu bange babatutte. Wuliriza, kano ke kaseera ak'okubeera ng'olekaanira katonda omugambe katonda wange eggwanga lyaffe baliwambye katonda wange abantu baffe babawambye katonda wange abaana bange babawambye katonda wange omwami wange bamuwambye mukyala wange bamuwambye oyimusa eddoboozi lyo okaabirire katonda togenda kusigala kyekimu mu linnya lya Yesu. Weewaawo owambiddwa, weewaawo okubiddwa naye njagala okukutegeeza nti togenda kufa nga kiseera ky'ekyokufa tekinnaba kutuuka. Kaabirire katonda tasirika busirisi. Daudi ng'amaze okutegeera nti na bamaze okuwamba mukyala bakyala be bamaze okuwamba abaana be yakaabirira katonda n'aggwamu n'endasi n'abanga takyasobola n'akukaaba yaleekaanira katonda yakaaba eddoboozi eryawaggulu ennyo eryomwanguka. Kano ke kaseera k'okukaabirira katonda ne wekkanirako mu kisenge n'ogamba katonda wange tulumbiddwa taata twetaaga omukono gwo twetaaga obuyambi bwo ekituleetedde obuzibu tusirise busirisi ffe ng'abaana ba katonda. Kekaseera k'okukaabirira katonda sebonyabo ampuliriza akawungeezi kanaak'olwaleero kaabirirako ku katonda. Erinnya lya mukama lyebazibwe. Kaseera kakukaabirira katonda kaseera si kakusirika eddoboozi lyo okutuusa lw'onaawulira nga liweddemu omukka katonda ajja kwambaza omulala. Erinnya lya mukama lyebazibwe. Naye ky'olina okukola teweetuulako toyogera googezi na bigambo bikalu kaabirirako ku katonda leekaanako ogambe katonda wange eggwanga lyaffe liggwawo katonda wange abantu baffe baggwawo bafa buli lunaku tetutegeera kibatta. Kekaseera okukaabirira katonda kubanga twawambibwa. Haleluya. Bwe yamala okutegeera nti bawambiddwa bwe yamala okutegeera nti awambiddwa bwe yamala okutegeera nti no abaana be babatutte bayibe egambye n'akaabirira katonda n'akaaba eddoboozi eryawaggulu ennyo. Haleluya. Tayinza kukaabirira katonda n'osigala kyekimu mu linnya erya Yesu. Haleluya. Sebabanya bampuliriza
akaungazi kana kwa luwalero akasera katusikazi zakati kakukabili na katonda tokabili na mtu yena luliabali ya Uganda baga mangataja kabili owe landani amukubile simu amweka sente njaka na kutemeza katisente tezichi agasa sente tezichi ayamba onyuzo kubela gozirina atene simanili zane zikuta na yu mtu ayamba mkasera kano ayiti kwa katonda yeke kwa lino kukabila kwa lino kukabili na kukuyamba. Oh, Katonda wangomuluji tukukabili na mkwangali ya feria Uganda. We need you almighty God. Tata tukwetaga abantu basabasa mukama abantu basabagwa watata neki batata tunaba kuchitagera tuwambidwa mutukufu wa watukufu naye tusabagu wa Katonda wa amani jangu wa gulumize abaluganda kano kasera kakabili na Katonda omukabili le omugambe titata wangi yagogwe twetaga okusiba wa maduka tachigenda kutuyamba kasi utazigenda kutuyamba na yachigenda kutuyamba kukabili na Katonda netulekana nende waza ya wagulunyo robo kosiko robo bobo shikara mama banabambuli na njiri wanote wabitagela singaba bateba bitagela bandi bateba gulumiza Katonda uliniza etutuwe tajisa chilichitu chumuchoka kukabili na Katonda oyari wagulunyo agenda kutuluanila agenda kututasa agenda kutuyamba muri nyali ya mukama wase Yesu ali mini kusaba nsoka nsomera runyiriri olwa mukaga. Hallelujah, thank you Jesus. Daudi na anakuwala nnyo kubanga abantu bayogera kukumukasukirira amayinja kubanga abaana bonna omwoyo gwabaluma kubanga abantu bonna omwoyo gwabaluma buli muntu ng'alumirwa batabani be ne bawalabe naye Dawudi ne yeenywereza ku Mukama Katonda we. Amen. Buli muntu yenna gwe bawambira omwana gwe batwalira omwana gwe batwalira omuntu Bayibuli egamba ne balumwa mu mitima gyabwe oba beemulugunya oba babuza nti Katonda oli ludda wa abalala byebayogera ne byandete bwokukebe bwantu bwe batyo Bayibuli egamba omuntu yali alyo omu yekka eyabavamu ayitibwa Dawudi. Dawudi yekka yekka omu bwati nalyoka akola ati awusoma Dawudi ne yeenywereza mu Mukama Katonda we. Dawudi ne yeenywereza ku Katonda we erinnya lya Mukama lyebazibwe ekitegeeza bali abalala simanyi bye baliko kati ffe ng'abaana ba Katonda kano ke kaseera okwenywereza Katonda tulema kukaba ng'Abamisiri tulema kukaba ng'abantu ab'ensi. Wuliriza, nina muwala wange asoma psychology yangambye ekigambo kino neempulira nga kinkomyeko nnyo n'agamba mami let me tell you something bwe tubeera nga tusoma batugamba osobola okumwaninga netomwaningira banga dede nnyo obwongo bukomyeko mangu butandika okupulaninga ate bigenda mu maaso tobeera ti ate yafudde leero tunakola tutya kubanga kati yaba amaze okugenda naye olina okupulaninga nti kakati abaana bandekedde ngenda bakola ntya kati obwongo babusobola okudda engulu. Dawudi yadda mangu engulu n'amanya omuntu gw'alina okunywererako n'amanya nanyiri buyinza n'amanya asobola olutalo luno n'amanya nti ayitibwa Katonda bali abalala bayongera kunakuwala olyeyo kati kusoma za babala ngo oli munakoli oli mukunakuwala oli mukukungubaga njagala okutegeeza kola Dawudi kye yakola yanywerera ku Katonda nawe nywerera Katonda nywerera ku Katonda wo yeka yagenda okusagula ennaku eyo yeka yagenda okusagula amasika yeka yagenda okukutaasa yeka yagenda okukuyamba. In that situation you are in, it's only God who is going to help you. Oh, the Bako Sikarabama. Katoba yekaya agendo kutasa. Katoba yekaya agendo kuyama. Vamu kusina na kukaba. Vamu kuna kuwala. Ntimunanga batu wala tute. Nwele la kukatonda. Wekani leko mchisenge. Otumia katono yali wakure nyo. Omugambe ntimatata vyo nama zoku minaba. Neyeche nino kukola kati. Nino kunwele la kukwe. Kuwaka kwena nyini vyo na. Kwa watonda watu wanonoba samuzi. Ngaze sinaba na kubama. Wachimanyi tino mwana wo. Ngatonda wa kumutegela ntagenda kubela wo. Katona yali ama zoku mutegela. Dawudi mwenye zule chama. Ngama zoku kungu baga. Ngama zoku kara amasika. Ngama zoku nakuwala. Ngana dawa zilima zoku fa. Che ya kwa lecha jamu mind
katonda wange nina kwenyeleza katonda wange Dawudi techoche ya kola I'm challenging you tonight keka sera kwa kwenyeleza katonda akasera katulimuka simu nyo akasera katulimuka mazika akasera katulimuka kufaa akasera katulimuka kutugumbulwa na yeche tulino kukola tulino kwenyeleza kukatonda aveko chakola atutamele kuba walitari atuseko kumbela uyo mkano kwewa kuba elinyari ya mkama liewa sipe chetulina kukola kwa sunde chama ava tona tona wali wo tukabiline kukatonda asabula kutame kuba walitari elinyari ya mkama liewa sipe avalara vyeba talaba avalara vyeba tategera kasetuna avalara kumwele na kukatonda letuwe kuata letukabilina katonda agenda tutemele kuba walitari etitegeza evita soba keri farantu bigenda kusoba keri na njini wiza bigenda kusoba keri na njini chitiba bigenda kusanyi amen Richard hallelujah kulia mwaleluya wema kuba mwene njini yotubale wa chekela mwungi elinyari yamu kama liyela zime kabu liyela likufati kubu njaka na kuba tegeza mwanga wada chari mumasika ngochari mkwe mulugunya Mwaka mwaka yana agamba nze kaneya ule koko katono nsoke nkole ntia nenyeleze mukatonda wange. Thank you Jesus. Amen. Kakati kwatekede chama notegera twali wawe nzo kumanyiwa osobola kukowola kukatonda tasikala mu nyumba mukama ngakuwade chisa nosikala mu nyumba ngoko akanirongo nosikala mu nyumba tisina jengenda genda corona endo muno muli mubulangu Enya lya mukama lyebasi. Kisa kya katonda wa chijo kututasa. Hallelujah. Oh, kabaka wala kabaka njaka lokwera. Kubanga kufo otubikuda amaso. Enya batanda bakubikulwa. Nze na morning ngale morning anga brother anga fudo kuso mchara omami wangalo yanne tamwa. Enya lya mukama lyebasi. Naga ngonoka bakutusa bi. Yangu zonoka wakutusa di oli ya genze mute mwenika agendeka saya ya sudenga ya loko kaa chungi ya tenze na mungu ni na menjiti enyari ya mkama liyema sibi ni mara nenzi lenguru nenza waka tonda omoyo mtukufu na ayogera nangamba kastaya lise wabana wali wabatanika wabana oli nasigala kumala alonga akaba wachi wali tulekende ya kanda kambwekati nze ya dekela bana enyari ya mkama liyema sibi nga mwenamba tuyo ya mayenyanga ange Hallelujah. Eri nyali amukama lyebazibwe. Kakati mwamana okuzula amasima amatufu. Omoni ngana ino tuka wokoma. Amina. Tumoni ngana tubeko watukola ki? Watukoma. Tumoni ngana ina suni. Hallelujah. Amen. Eri nyali amukama lyebazibwe. Amina. Genda kunyero munana nyapo. Oli ni kusomera munana. Genda kulo munana. Dawudi n'abuuza Mukama ng'ayogera nti bwe nnaagoberera ekibiina kino ndibatuukako n'amuddamu nti goberera kubanga tolirema kubatuukako era tolirema kubibasuuza byonna gamba ng'amaze okudda engulu awaze engulu erinnya lya Mukama lyebazibwe amina bwe yamala okudda engulu ng'amanye amaze okutegeera ekyokukola n'agamba kati ekiddukiro nga bwali Katonda era ne bino kambye mugambire ddala n'agamba ngoberere taata yamugamba nti asonga mbere erinnya lya Mukama lyebazibwe n'amugamba nti agoberere Mukama baba tandaba kugamba goberera tota wana kubanga bajja kukubirayo bakutireyo erinnya lya Mukama lyebazibwe Mukama n'agamba Dawudi akole ki goberera Dawudi n'akola atya n'agoberera erinnya lya Mukama lyebazibwe katugende kule 10 olumu tulabe bwe yagoberera ebyaddako Hallelujah. Yeah. Nebasanga
omu misiri mu nsiko ne bamuleetera Daudi ne bamuwa ya kumi na lumu ne bamuwa omugaati n'alya ne bamunywesa amazzi ne bamu Somo lukumi na lumu na lukumi na mbili. Ne bamuwa ekitundu ky'ekitole eky'ettiini n'ebirimba bibiri eby'ezabibu enkalu. Awo bwe yalya omwoyo gwe ne gukomawo kubanga yali ng'amaze ennaku ssatu emisana n'ekiro nga talya mugaati so nga tanywa na mazzi. Oikomerekawo toyongerayo birala kenzo byonoona erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amiina. Omumisiri mutegedde oba temutegedde omumisiri ye yali omu ku balaba abaakola ki abaawaaba erinnya lya Mukama lyebazi omumisiri ye yali omu ku balabe abaali bawambye naye n'asigalira n'amala ennaku ssatu nga takola ki nga talina kaalya nga talina kaanywa kakati wuliriza omuntu alina pulaani ennungi emu yo kakabeere mwami wotagidde kabeere muti ayitibwa Katonda. Amen. Katonda n'abakolera pulaani onoomu omumisiri eyali omulabe n'amuleka n'asigalira n'abeerawo enjala ng'emuluma n'abawa mwoyo w'amagezi bwe bamuleetera Daudi ne bamuwa ekyokulya n'amaliriza n'ekyokunywa n'adda engulu gamba yadda engulu amagezi ne gakomawo erinnya lya Mukama lyebazibwe gambawo Mukama ng'atandise okubatemera ekkubo Mukama naawe agenda okutemera ekkubo ssebo obannyabo welitabadde aleete omulabe wo asobole okubeera ng'akuwanguza olutalo lwakulemedde okuwangula erinnya lya Mukama lyebazibwe Mukama anaatera okukola ki haleluya ekiseera kyatuuka abaali bawambye omuku bo Mukama n'amukwata n'amuleka awo ng'ayagala okutemera Daudi ekkubo erinaasobola okutuuka ku bali abaali bawambye erinnya lya Mukama lyebazibwe bwe mukutemera kwabwe bayinza okuba nga balowooza nti yafa naye Mukama n'amulekawo ng'akyassa omukka bano ne bamuteera mukamu amaanyi g'emmere abwe baamwambaza amaanyi g'emmere n'alya obwongo bwonna ne bugwera mu mmere erinnya lya Mukama lyebazibwe ng'obwongo bumaze okukomawo baamukozesa kye baagala Mukama agenda kukozesa omulabe gwo ky'oyagala osobole okuwangula mu linnya erya Yesu haleluya bwe baamala okuzuula ekyama ne bagamba nti ono kataali bwati naye yeka y'amanyi bali gye bali haleluya Mukama erinnya lya Mukama lyebazibwe Mukama agenda kuddira omuntu abadde nga akitiina ng'omulabewo yennyini gw'agenda okukozesa gw'osobole okuyitawo Mukama agenda kukozesa only one mistake jajja okukola one mistake agire ng'ono gw'olaba bwe yasigala emabega that was only one mistake tebarealizing nti ono bwetumuleka waliwo ekisobola okubeerawo baagenda kasatulina kibiina ekinene naye wuliriza God's plan yagamba ono kasigale yagenda okuyamba okutuusa bano bali gye bali erinnya lya Mukama lyebazibwe webale Yesu Mukama alina kyagenda okukola agenda kutuuka omuntu abadde akitinga ng'omulabewo Mukama amalirize amukozese only one mistake nga teyakozesa abamisiri bano omu n'asigala Mukama akuwa amagezi the way how to handle it. Mukama agenda kubulira engeri gy'ogenda okudiningamu n'omuntu oyo osobole okuyitawo erinnya lya Mukama lyebazibwe tolwana nabo tokayana nabo Katonda alina kyagenda okukola agenda okukikola kimu kyokka nga bamazebo emyaka nga bakipulaningira nga bakikola but Katonda bwabanga akugambye ensonga mbere n'osonga agenda okukozesa omuntu omu mistake emu bweti gwegenda okuyisawo gwegenda okuwanguza
Dawudi namugamba nti ononserengesa eri ekibiina kino n'ayogera nti ndayira Katonda nga toli nzita so toli mpaayo mu mikono gya Mukama wange nange nakuserengesa eri ekibiina kino. Hey, omuwulira mu Misiri nga bamaze omupakira emmere amaanyi gazeemu bali bamusuddewo kaakati bwe bwabeera ggwe bali be bakuwadde emmere ng'omala okulya emmere yagwe ng'odduka erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tolwanagana n'abalabe ne babaze basembezi bawe emmere balye erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bwe mugenda okuvaago agenda okugamba naye wantegedde okimanyi nti nomu nebadda pulani zokutta olwokutaano togeza n'olinnya wuwe erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mwanange wategedde okimanyi nti nowaliwo kibadde kigenda okutuukako ekyo Katonda kyagenda okukola ki kyagenda okukolera nga bamaze omupakira amaanyi g'emmere ne Dawudi musajja mugezi n'amugamba kaakati nno emmere yaffe gye tumaze okuwa bino teyabyogera bino bigambo byange ne tebwokukemebwa bwati bwe yayogeranga mutima gwe onoosobola okututuusa eri abantu bali kubanga yali amanyi gye balaze yali amanyi gye bagenda bava gye bafudde yonna nga bamaze okukola pulaani bwe tuva wano tugenda kusibira jiini kankubuulire Mukama alina misiteki gy'agenda okukozesa omuntu omu bwati bw'anaamala okugimukozesa adiro n'amubadde ku lusegere bw'abadde abuulira buli kyama kyonna amala akyasanguza eri eggwa. Amina, aleluya, aleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abantu bamalirizanga buli muntu atagadde amazima. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akulayirize tino, onoolayira tino tojja kwogera ti nze nayogedde nti ye. Sijja kwogera. Gwe kasombuulira. Ekyo kye kigenda okubeerawo mu linnya lya Yesu. Mukama n'akozesa omumisiri ono. N'akwata Dawudi. N'amukola atya? Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katugende ku 17 tulabe ebyaddirira. Gamba kino kinyuma. Awo Dawudi n'abatta okutanula ekiro okutuusa olw'enkya lwe lwawungeera. Ne watawonako n'omu wabula abalenzi 400 abeebagala eŋŋamira ne badduka. Soma 17 ne 18 otuule wansi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. 18. Dawudi n'azuusa byonna Abamaleki. N'azuusa byonna Abamaleki bye baali banyaze. Dawudi n'awonya bakazi be bombi. Wetuulire mugezi nnyo yasooka kuwonya bakazi. Haleluya ababe erinnya lya Mukama lyebazibwe. Wuliriza Dawudi yatta akawungeezi ekiro n'ekya n'addamu ngatta. Kino kitegeeza omumisiri ono yamubulya all the plans. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ono omumisiri yamubulira pulaani zonna nga bwe ziri ndetebwakemebwa bwe nti eyetta nga battabo bali ludda era bali kuki batamidde. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bali bakooye bagudde ebikowuko ng'oli bwe yali banyaze bakoze batya n'okunywa banywedde n'okutamira batamidde. Katubuliriza gw'abadde yeekaabye akyakaabakaaba wakyaliyo omulwanyi ayitibwa Katonda bw'alwana tasobola kuwangulwa. Abantu bawangulwa naye Katonda bw'alwana olutalo n'alubeeramu n'agolola omukono gwe tasobola kuwangulwa. Dawudi teyawangulwa. Bayibuli egambye byonna byali binyagiddwa byonna byali bitwaliddwa n'abibajjako. Mukama agenda kukwata byonna byonna ebintu byali bitwaliddwa ebyali binyagiddwa byonna bye baali ba
ko bali ne bamwerabira nga bagenze ne bali abanene wuliriza wuliriza ekyabaawo kikubulire yamaliriza nga Katonda akozeseza Dawudi okuwangula kubanga Katonda yagamba genda banange basebo ne banyabo abasumba abeegayirizi bannabbi gye muli mubadde mulagula bulijjo mbasaba kano ke kaseera akokukaliira Katonda musituke Katonda ayogere aleluya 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 awokubirawo ddala kubirawo ddalawo erinya lya Mukama lyebazi babeerewo ekikolebwa mu ggwanga lyaffe babeerewo ekikolebwa mu kanisa Bayibuli egamba kanga yokungana naye waliwo abagamba amakanisa gagalwe kano ke kaseera okubeera nga tuwamba aleluya ebyebibanya byatutwalibwako ebikomezebwewo mu linnya lya Yesu Bayibuli egamba Dawudi ng'amaze okwesiga Katonda ng'amaze okwesigama Katonda ng'amaze okumugamba nti kulembera genda yamuwanguza byonna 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 n'amaliriza ng'abikomezaawo bwayogera Mukama Katonda abaawo era eyabaawo era ajja okubaawo omuyinza w'ebintu byonna hey! Nze ndyani Alfa era Omega zamwoki okisome kyonna kimu ku kimu kyali ng'osirika bweyogere kimu ng'osirika Nze ndi Alfa ne Omega yasooka ate era y'ow'enkomerero bwayogera Mukama Katonda Katonda bwato bwayogera abaawo abaawo era yabaawo mumbeera yo abeerawo era ajja okubaawo mubizibu byabeerawo omuyinza w'ebintu mu lutalo abeerawo agenda kubeerawo Bayibuli egambye ye nannyini buyinza kati ekitegeeza tewali alina buyinza eyenkana ye erinnya lya Mukama lyebazibwe kano mukakwatinge bulungi nannyini buyinza eyabaawo era alibaawo era aliba era akyaliwo erinnya lya Mukama lyebazibwe ye nannyini buyinza kati nannyini buyinza bwabanga abaze okwogera who are you yeah exactly who are you my question who are you to open up your mouth nobody erinnya lya Mukama lyebazibwe amaze okwogera nannyini buyinza ayina ebigambo byayogera mu kitabo kino n'agamba temulekanga yokukungaana bwato bwayogera Mukama n'agamba nti nno bwato bwe yayagala ensi yayagala ensi yonna teyasosola kuggwanga n'awayo omwana we yazaalibwamu yekka buli amukkiriza akoleki abeere n'obulamu obutaggwaawo njagala okukutegeeza gwe yasembeza Yesu gwererako kubanga gw'oledde oli mu kigaali oledde oli mu kimotoka oledde oli mu nnyonyi erinnya lya Mukama lyebazibwe musituke tugalewo saavisi mu linnya lya Mukama waffe Yesu haleluya kitange mu linnya lya Yesu nkwebaza olwakawugezikanaako olwaleero nkwebaza olw'enjiri gye wantumye okubulira tata agibuulidde gwe Alfa gwe Omega ye gwe nannyini buyinza tewaliwo omuntu alina buyinza bulala bwonna okugyako gwe ekitiibwa n'ettendo tata mbikuddiza gwe yayamba Dawudi ng'amaze okuwambibwa amaka ge bagawambye abaana babatutta mukyala babatutta naye Bayibuli egambye yamaliriza nga yafe emisana n'ekiro nga tabusi n'amaliriza ng'awangudde n'akwata byonna ebyali byawambibwa okumala ebbanga eryo lyonna n'amaliriza ng'abibaggyeko naffe Mukama entalo zonna tuzikwasa tata Uganda yaffe tuzikwasa tata eggwanga lyonna tulikwasa tata ebitule byeffe ebikole mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu abawa omukisa Mukama.